Olubereberye essula ey'e15. Katonda akola endagaano ne Ibulaamu. Oluvannyuma lw'ebyo, ekigambo kya Mukama ne kijjira Ibulaamu mu kwolesebwa nga kyogera nti, "Totya Ibulaamu, nze ngabo yo era ndikuwa empeera ennene ennyo." Naye Ibulaamu n'ayogera nti, "Ayi Mukama Katonda, ky'olimpa kiringasa ki nga sirina mwana? Alinsikira ye Eriyeeza ow'e Damasiko? Laba, nze tompadde ezzadde, oyo eyazaalibwa mu nnyumba yange y'alinsikira." Mukama n'amugamba nti, "Omuddu oyo taliba musikaawo, naye omwana gw'olizaala gwe wennyini y'alikusikira." N'amufulumya ebweru n'ayogera nti, "Tunuulira eggulu kaakano, obale emmunyeenye eziriko obanga oyinza." N'amugamba nti, "N'ezzadde lyo bwe liriba bwe lityo obungi." Ibulaamu n'akkiriza. Olw'ekyo Mukama n'amubalira obutuukirivu. N'amugamba nti, "Nze Mukama eyakuggya mu Uli eky'Abakaludaaya okukuwa ensi eno okugisikira." Ibulaamu n'ayogera nti, "Ayi Mukama Katonda, nnaakakasisa ku ki nga ndigisikira?" Mukama n'amugamba nti, "Ndeetera wano ente enkazi ewezezza emyaka 3, n'embuzi enkazi ewezezza emyaka 3, ne kaamukuukulu n'ejjiba etto." Ebyo byonna n'abireeta, buli nsolo n'agitemamu wakati ebitundu bibiri, n'abitegeka nga bitunuuliganye, naye ennyonyi zo n'atazitemamu. Ensega ne zijja ne zigwa ku nnyama, Ibulaamu n'azigoba. Awo enjuba bwe yali ng'egwa, Ibulaamu n'akwatibwa otulo otungi, n'entiisa n'emujjira olw'enzikiza eyali ekutte. Mukama n'agamba Ibulaamu nti, "Tegeerera ddala ng'ezzadde lyo liriba ggenye mu nsi eteri yaalyo, era liribaweereza, era liribonyaabonyezebwa okumala emyaka 4. Eggwanga eryo ezzadde lyo lye liriweereza, ndirisalira omusango, n'oluvannyuma ezzadde lyo ndiriggyayo nga lirina ebintu bingi. Naye ggwe oliba n'emirembe era oliwangaala, bw'olifa oliziikibwa bulungi mu bantu bo. Ezzadde lyo lirikomawo mu nsi eno mu mulembe ogwokuna, kubanga okwonoona kw'Abamoli kuliba kuyitiridde." Awo enjuba bwe yamala okugwa nga n'ekizikiza kikutte, ekikoomi ekinyooka n'omumuli ogwaka ne birabika nga biyita wakati w'ebitundu by'ennyama y'ensolo ebyateekebwateekebwa. Ku lunaku olwo Mukama n'akola endagaano ne Ibulaamu, n'amugamba nti, "Ezzadde lyo ndiwadde ensi eno okuva ku mugga ogw'e Misiri okutuuka ku mugga omunene Fulaati, ng'otwaliddemu ensi ey'Omukeeni, ey'Omukenizi, ey'Omukadumooni, ey'Omukiiti, ey'Omuperizi, ey'Abaleefa, ey'Omwamoli, ey'Omukanani, ey'Omugirugaasi n'ey'Omuyebusi."